Abeeka bampita Bbukutu MC, nkola ne Maswanku, nkola ne Ssuuna Ben wamu ne Mbazira Ttone. Binnyo bizze biŋŋambibwa gye mpita mu makubo eyo. Gwe nga tovuddeyo kwogera ku nsonga ya Maswanku ate ng'obadde okola naye, kitegeeza muli wamu naye. Nze ndi wamu ne Maswanku mu birungi, mu bibi siri wamu naye. Maswanku alina obuzibu. Erinnya ekisooka lyamukulembera nga ye omuntu. Maswanku obulala buzibu bw'alina, bwe mutuuza meetings tajja. Kati muli agamba bagenda kuŋŋamba ki, olwedde bye bagenda kuŋŋamba mbimanyi, naye nga kyekituufu ky'alina okuba ng'akola. Buli kampane yonna, buli mulimu gwonna we guli, ka babe ba chapati nga basukka abantu babiri okudda waggulu, bwe batuuza meeting baba batereeza ezo ensobi eziri mu mulimu gwabwe zitereere. Kyekituusa meetings, naye oyo omukulu tajja. Maswanku ayagala ayambibwe naye tayagala kuyamba. Maswanku ye muntu abeera mu mmotoka ye n'owulira ng'akuba ennyimba za ddiini, naye ng'omutima gwe si gwa ddiini. Wakiga nti si gwa ddiini, tosobola kutwala munno ne mugenda ne mukola show, gwe ne bakuwa ssente n'olaga nti tofunye, gwe n'osigala ng'olina ssente nga gw'okoze naye tayina, nga tabodde oba munene atya oba mutono atya, okutandika ku ba karaoke paka ku muyimbi asembayo, paka ku comedian asembayo. Bangi bakaaba, Walukaga akaaba teyamuwa ssente ze, Yasina Ntume teyafuna dda amafuta ku show y'Ekisindogoma, ate nga si yeyo yokka. Ekitegeeza abantu abo obeetaaga. Nina abaŋŋambye mbu Ssuuna Ben bataddewo embeera ku lw'ensonga show ya Maswangu yafuna abantu eyali ebujuuko. Nze mbuuza, singa tekwaliko Ssuuna Ben Mbazira Ttone, mwandizze ne muwera nga bwe mwali? Ekitegeeza tebasobola teekawo mbeera ku lw'ensonga be baleeta abantu abo. Era mwabaddeyo ne muwaanawaana Maswanku, yajja oli wakabi woolooloolo, tanaba kuba wakabi. Ffe tulabye abaakabi bangi buno obudde nga bali ku ttaka lwa nsonga za mpisa. Mwana, tukulembeze empisa mu buli kimu, ate tubeere n'eddiini mu mitima gyaffe nti kye ŋŋenda okukola gundi bwe bakinkola kinsanyusa. Kati kyo takirina mu mutima gwe. Ate n'ekirala, tuleme kuba nga tukola nfuna ya leero, enkya sigenda kuba nga ngyetaaga. Kati embeera ya munywanyi wange nti ye Maswanku ye muntu gwe wa ssente z'omugamba nti njagala nti Ssuuna Ben Mbazira Ttone, n'asembayo nga tabagambye, naye nga ssente ozimuwadde agenze nazo nga n'abakulu tebamanyi. Kati oba oyonoonya erinnya ly'abali bagamba ba Ssuuna Ben Mbazira Ttone babi. Kati ensonga ze twagala tutereeze nga ffe nammwe musobole okuba nga munyumirwa endongo y'ennyaanya. Okitegeera? Bino sibyogera mu bukyayi oba bubi, naye ekinnumiriza sobola kusirika nga ndaba munywanyi wange aggwerera nti Maswanku bw'agwa ne Bbukutu aba agudde. Yayinza obutakitegeera mu mutima gwe nga ye ntegeera ye, naye nze bwe kyendaba. Ssuuna Ben bw'agwa ne Mbazira Ttone n'agwa, ffenna tuba tugenze. Naye tukoze tutya okuba nga tutereeza endongo yaffe? Kuggyawo oyo ayonoona bw'aba asobodde okwetereeza n'adda ng'ateredde, akomewo eka atereeze emiti ku mikwano gye. Nze one day yaŋŋambako nti anneetaaga, naye nga nkimanya nneetaaga, ate nange mmwetaaga, naye nneetaaga ebyo ebirungi by'akola, ebibi bye sijja byetaaga. Era kye mmusaba, Maswanku, nkusaba oli muganda wange, bambi tereeza obulamu bwo, beera ne bantu banno, akasente akatono ako kalye nga kali kako, ezisukkamu ku ezo ng'alaba si zizo ziwe oyo nannyini waazo azikozese, kubanga bwe weetaaga okufuna ssente n'omulala bw'azeetaaga. Nga bw'okeera ku makya Mukama n'omusaba, Mukama taata njagala ompe ssente, nange bwe nsaba nfune. Nze wantwala ekibaale n'ontwala erwamaggwa ne bakuwa ssente tewampa, nensembayo nga ninnya ne takisi okukomawo gwe watwalira mu mmotoka. Naye gwe byeyagala tubeere nga tukugamba bye birungi tukugambe. So mbadde nsaba taata komawo eri banno nga otambuddeyo naawe ebbanga lyonna, bambi tereeza obulamu bwo buterere mu bulamu bulungi. Bibega saagala onyiige kuba nkimanyi bigakukunyiiza, naye onyiigidde ebbanga ddene nonkola n'ebisinga ebyo byensuubira olwokuba nsonga ngezezaako okukubuulirira nga nze olaba byegamba sibinamu makulu. Naye munywanyi tereera, buno obulamu bwakuba na bantu. Tojja beera na mu mmotoka yo nga gwe bwosuubira nti bwotula mu mmotoka yo oba omaze. Abantu bano obeetaaga okutandika ku mwavu paka ku mugagga. Yiga bwe bakuuma emikwano.